amawulire agakedde olunaku olwaliro mukwano gwange ampuliriza bwatyo Dr. Kizza Besigye amaze okubeera nga akonfaminga n'okukakasa nti office ze bwezityo zamaze okubeera nga zigenda maaso n'okubeera nga zimenyebwa abampembe. Omukulu ono Dr. Kizza Besigye fena tukimanyi kifeefe nti omu ku beesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda emirundi egiwulira ddala mirambirira ono ng'akwata ekifo kya kubiri ku General Museveni nga yakulembera. Munnange office ze zamenyeddwa abampembe mu kiro ekyakizanga ennaku z'omwezi 18 wali Katonga Road office bwesiro ne zimenyebwa era onagamba okusinziira ku ye nti empapula zaabwe ez'omutawaana oba ez'omuzinzi ennyo oba ez'omugaso ennyo zamaze dda okubeera nga zibbibwa. Kati wulira kubanga oli ku AKTV nange AK Master nanyini Galubindi okubeera nga nazitaddeko da tolontoke n'okubira toki mu nsonga nga bwe zigenda okubeera nga zitambula. Twadde tukyali ku ebyo mukwano gwange ampuliza ennaku endala bwe tuneebeera nga munange maze okubeera nga erabika ko wali ku National Unity Platform nazo offices zamenyeddwa eza NUP bamaze okubeera nga bazimenya abampembe. Offices wali ekamwokya zamenyeddwa era n'empapula nazo ne zitwalibwa. Kyannaku nnyo nti mu ggwanga Uganda tulina security era mukwano gwange ampuliriza ebeera nga ekuuma buli kintu kya muntu era gye twesiga ennyo nga ki n'ebino bina bigenza okubeera nga bibeerawo nga ffenna tukimanyi nti omukulembeze w'eggwanga Okibenyi Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba nti yalondebwa abantu bw'atyo nga tali mu ggwanga nga liwali mu ggwanga erya Denmark mu kibuga Copenhagen gye twamulabidde nga kuba omuziki n'okufuumula ennyenje n'okunkumula ennyenje munnanga abazungu bonna ne basituka ne banyanya kugaliba enjole ng'ayimba akayimba akamanyiddwa nga Freedom kosa akayimba ako Never Lose Hope. Kati wulira ensasagge yagudde wali eri ku Katonga Road ku office z'ekibiina kya Dr. Kizza Besigye kifeefe bano nga offices zaabwe munnange zamenyeddwa bwezityo empapula ez'omuzinzi oba ez'amakulu ennyo ne zitwalibwa eyo gye zitamanyiddwa era tekinaba kubeera nga kimanyika ani yabbye empapula zino era kyabadde kigenderera ki ekyabadde mabega wa kino okubeera nga offices zimenyebwa ne babba empapula zino. Wabula okusinziira ku Dr. Kizza Besigye kifeefe agamba nti bamaze dda okubeera nga balipotinga ku poliisi basobole okubeera nga batwalayo keesi eno poliisi esobole okubeera nga erondoola era ennyonnyole ani yamenye offices zino era kigendererwa ki ekyokubeera nga offices zino zimenyebwa. Mukwano gwange ampuliza Dr. Kizza Besigye yavaayo lunye n'alangirira mu lwatu nti yegasse ku Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu basobole okubeera nga bombi beegattiramu bakwasaganye obwongo n'amaanyi okubeera nga bajjako General Kaguta Museveni mu ntebe y'eggwanga Uganda omwaka 2026 we gunaabeerera nga munnanga gugenda gusembedde. Wabula bino bigenza okubeerawo nga Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mitembo mu ggwanga Uganda nga taliimu nga yagenze ddala eri mu ggwanga erya Denmark okubeera nga asisinkana ababede ku nsonga munnange ez'enjawulo. Munono nga mulimu eyaliko Katikkiro w'eggwanga erya Bungereza nga mugenda kubeeramu ne Katikkiro eyaliko Katikkiro w'eggwanga erya Denmark era bano bombi yamaze dda okubeera nga abasisinkana. Wabula kiteeberezebwa nti omukulu ono agenda kubeera nga adda mu ggwanga ku nkomerero ya wiiki eno yennyini gye tulimu nga tetunaba kubeera nga tugikuba enkoona. Ebyo nno nga bikyali ku mabbali munnange offices eza National Unity Platform ezawali ekamwokya va kuze Makerere Kavule naye ezawali ekamwokya offices zino zenkulu ezasookerawo ddala munnange era nazo abampembe bazirumbye bwe batyo ne basobola okubeera nga bazimenya ne babba ebyama ne babba empapula ne babba ebyama ebikusike mu offices zino era okusinziira ku Tambale mirundi agamba nti empapula zino zabbiddwa nti wabula yazibbye yazitutte n'azitunda mu abo munnange abalala bavuganya nga Mwami Museveni yazitutte n'azitunda eyo mu balabe ba National Unity Platform era basobola okubeera nga bafuna ebyama na pulaani ki mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu gya pulaaninga okubeera nga akozesa okujjako Mwami Museveni. Era Tamale mirundi agamba nti bano baasabye miliyoni 3 ne basobola okubeera nga empapula zino bazitundayo. Mukwano gwange ampuliza ono agamba nti amawulire yagalobye eddaye ng'akozesa ebyuma bye ebimanyiddwa nga miso. Wabula omwami amanyiddwa nga Mufumbira Waiswa ono nga ye mumyuka ow'omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform oba muyite Deputy Speaker owa National Unity Platform agamba nti kituufu offices zaabwe zamenyeddwa era empapula ne zitwalibwa. Wabula okusinziira ku Waiswa Mufumbiro agamba nti empapula ezabbiddwa si ze ez'omuzinzi ennyo era ekiri awo. Ono yavuddeyo n'akakasa nti empapula ezabbiddwa si ze ez'omuzinzi ennyo eziyinza okuddawo ne zibakubya endubaale ne zibayimbya endubaale ne zibakaabya amaziga kubanga nti bo bakimanyi nti gavumenti gye bali munnange si eri awo y'okubeera nga ebaagaliza oba ebalumirirwa bakimanyirawo nti munnange empapula zino
boziteeka okumpi abasajja basobola okubeera nga bajja ne bazibba oba ne bazitwala nga tebazibbye na bubbi ne bazitwala misana kubanga twali tulabyeko abakuuma ddembe mpuliriza nga balumbye ekibiina ekya National Unity Platform wali eri ku kitebe emisana ne bakukumba empapula zonna ne bakukumba ebintu ebyalimu bwetyo ne babitwala munnanga mpuliriza era twali tulabyeko offices endala nga zirumbiddwa ez'omukulu yali amanyiddwa nga mukulu amanyiddwa nga kale munnanga mpuliriza ono agamba nti ekyo tekibayigula ttama era baayiga era ne bategeera omuntu kigwe badiringa naye omuntu kigwe batambula naye kale ono agamba nti empapula zaabwe ez'omuzinzi ennyo sizezabbiddwa wadde nga na zino zibadde zirimu amakulu naye empapula zaabwe ziri ez'amaanyi ennyo ez'ekyama ennyo ono agambye nti badde tebakyaziterekaawo nabo bagezi nnyo baamanya nti akalina abiri otega kalaba so kati waaka waabwe ow'omutawana ennyo ow'omuzinzi ennyo ow'ensonga ennyo balina ebifo by'enjawulo gye bamukukulira gye bamutereka gye bamukweka kigambibwa nti abantu abamenye office zino eza Nuupu munnange basoose kwefuula nga basitaafu abakola wali era nga bano baajingirira dda ebisumuluzo ebigula office y'omukulu Robert Kyagulanyi Center era bano bwe bamaze okwefuula nga abasitaafu bawali munnange kye baakoze ne bajja ne bagulawo oluggi olwa office y'omukulu embeze aw'ekibiina ekya National Unity Platform bwe bamaze okubeera nga bagulawo oluggi olwo ne bakukumba empapula zonna ezaabaddemu ne basobola okubeera nga bazeetikka nga babulawo nazo naye nga okusinziira ku mufumbira agamba nti zino empapula ezabbiddwa si zeezo zoyinza okubeera nga munnange ogamba nti aze ezisembayo empapula ezabbiddwa nabo bakimanyi nti baziteekawo nga dikoyi oba nga kanyeebwa nti omuntu wabazza okubba abba ezo nalowooza nti abbye nnyo naye nga munnange atutte byoya byanswa ate ng'enswa baagijjamu dda teriimu kale no munnange amawulire ge gakedde okubeera nga gaveeyo office zitandise okubeera nga zimenyebwa office zitandise okubeera nga ziyingirirwa ekiro era empapula zitandise okubeera nga zibbibwa nga kino kiraga nti waliwo okwetegekera akayitingano n'akayisanyo aka 2026 baagala kubeera nga munnange babbazi manifesto ne pulaani zonna okubeera nga beetegekera obeeraawo nga beesimbawo Waisa mufumbire ono avuddeyo n'akakasa eggwanga naga nti ffe tumanyi nnyo omuntu gwe tulinga naye tumanyi omuntu gwe tutambula naye omwami Museveni mugezi nnyo naye ate kati ate ffe tumusinga amagezi kubanga ye amagezi ge ga mu 89 naye ate kakati ffe tulina amagezi ag'omulembe guno oguliko era munnange talowooza nti najja kutukola nga bali be yakola abaaliko gavumenti ezaaliko ffe ekyaffe kirala nnyo tuli bagezi nnyo tuli babuufu nnyo era ebyo twabisuubira nti bijja kubeera bwe bityo y'ensonga lwaki bagenza okujja okutulumba nga naffe twabeetegekera dda era tebalina kye batutteko yadde n'ekimu wabula okusinziira ku mawulire agava ku National Unity Platform gagamba nti Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Center Mitembo bw'anaaba amaze okubeera nga akomawo mu ggwanga Uganda ku nkomerero ya wiiki eno bagenda kubeera nga munnange bayita abakulembeze bonna ab'ekibiina kino ku mitendera gyonna gye bali bajje batuule basobole n'okubeera nga bagonjola ensonga eziri mu kibiina ennaku zino ezibagulumbya emitwe kubanga ababaka bangi bafuuse bakiwagi ababaka bangi bafuuse bannantagambwako ababaka bangi batandise okubeera nga bafuuka bakyewaggula nga bavaayo ne balangirira misana nga batakyagendera ku nkola ez'ekibiina ekya National Unity Platform wadde nga mu kujja okusaba kaadi bajja beegonza nga bakirako n'emikira gya kapa naye kati kasaba bafuna kye baagala era nga bano bagamba tebakyasobola kubeera nga bagondera amateeka ag'ekibiina kino okusinziira ku Twaha Kagabo ono ng'akiikira abantu bawali e Masaka munnange yavuddeyo mu ttaala misana tteke n'agamba nti yeegase ku Muhoozi Project era n'agamba nti mu kalulu akaddako 2026 tagenda kukomawo ku kaadi ya National Unity Platform agenda kukomawo nga independent era n'agamba ontayinza kubeera nga afiirwa omukisa ogw'okukolagana n'omwana w'omukulembeze w'eggwanga olw'okuba ekibiina kya National Unity Platform ye tajja kufugibwanga mwana muto tajja kufugibwanga kaana ka primary era muntu mukulu yeesalyawo kikyayagala na kikyalina okukola kale no munnanga abantu bamwesiga bwe batyo ne bamuteekamu obwesige nga baagala abakiikirire naye nabanyonyola wano ku AKTV nti abasajja bano abasinga bakiikirira mbuto zaabwe bakiikirira famire zaabwe bakiikirira ndowooza zaabwe tebakiikirira bantu kale omusajja ngono Twaha Kagabo yavayo nga akaaba nga asiita n'ebigere abantu ne bamulumirirwa ne bamuwa akalulu naye munnanga mpuliriza bw'atyo bwasazeewo okubeera nga asasula bannamasaka bannabuddu basajja battu ne bakazi battu ebyo byebafunyemu ku musajja ono yabakiikirira nze Eke Master Kutimbe Gagadula AKTV n'obwombeefu kankusaba ebbiri eno gimpera ekigalo mukwano gwange mpuliriza ate obanga oli mpya osubscribinge ku channel yaffe eno teweerabira okoona kadde kubanga bw'okoona kadde vidiyo eno
gye tunateekayo eddako nayo obeera ogifuna ate bw'oba okonye ku kigalo owaako ono omusindikira omuntu mulala yina nabeera nga naye amutegeera nga tasobola kubeera nga amusuba oba oliawo kati nze kankwagaliza ebirungi byerere ebikira obugulu bw'eggongolo mukama katonda kunkumira takumira mpeera ayisani out for now tukwatagane mu mwaka ddako bye bye